Bwati meya wekira mamelito mungirwabu ya kuiwa ya kasoko sumuru chiku kwa wali tidwa ya mdumizu wa polisi mkampani miya nubisiri vyo. Andrew Felix Kawesi ukutanya kusunga zita kerio. Ngatano umwezi kukupindu kumumako kwede. Polisi ya wali zikuwa masiniti ya gasi mbango kumutasa. Eramu kumelul emunakini baji kumakumuli ni guawo. Okuvolu ensonga zatwalibwa mu kkooti olunaku olwaleero kkooti etandise okuwuliza obujulizi mu musango guno mamerito gwavunaana abakulembeze b'e Kasokoso okwogezaako ku muta n'okwokya emmotoka ye nga guli maaso g'omulamuzi Flavia Nasuna omusango gutandise ku 5:15 era nga bawabira bonna babaddewo 2:15 mamerito era nga yasooka obujulizi mu kkooti ne badde jjudde Mamerito wakati mkuu w'obujulizi yatulise n'akaba bw'abadde agasibagaye n'abantu abatono bye wawabira okuli David Ssekizibo, Uma Lumianja, Daudi Mugalia, Aji Musa Sigudde ne Judy Kabogoza. When I was heated, we fought together with him in town. Now shooting started. I was rescued by police. Meya mamerito annyonnyodde bino nga bwe byali era bonna bonna bwe baatuuka okumubba nga beeyambisa ebyuma, entebe n'amayinja era ng'atuuka n'okutiirika omusaayi ng'abakulembeze abo bwe baakuma abantu omuliro olwo ne bakakkana okumubba ne bamwokera n'emmotoka ye mwe yali atambulira. Era alaze n'essaati ye gye yalimu kati ekizibiti ekikumibwa poliisi ategeezezza nga byatwalibwa mu ddwaliro ya Kampala International Hospital gye yafuna obujenyi ekyokukuvuulwa talina mirembe. Oluvannyuma lwa kkooti bonna bawawabirwa bawakanyizza ebyogeddwa Meya Mamerito nga bagamba nti nsonga za byabufuzi omulamuzi omusango gwongezeeyo okutuusa nga 12 omwezi ogujja. Tugenda kudda ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogw'11. Saint Joseph Innocent yakusakidde eggulu eno ku lwa Mukende TV 1.